parliament yesinzo okuona oneguanga lino. Museveni tusobola okunyiga. Naye naye bamuwa biwedde asayininge ku kasita babali ekintu kyabwe. Ifriz ye mashini ekozesebwa mu kubba omuna Uganda ng'atanyigiriza omuntu asembayo wansi eri ku kyalo. Gavumenti bwebanga ddala be bantu ku lw'abantu. Bwobanga ddala twayingira mu East African Community, lwaki tokkiriza ne tubeera ffenna ku bitundu 25 ne tubalansinga eryato. Awo nno President Museveni waliwo mmesi n'ava mu buzaabuza. Byatategeera nnyo ebyobusuubuzi bino bo ne beegeziwaza. Kumbe ba protecting aba China, omu China mwe mulaba wanonga mweru. Nenga waliyo omu China omuddugavu ali emabega. Bano betulina batembeeyi siba investor. Business za Uganda zigenda kufa ebitundu 78 ate n'aba n'asigalamu bebo bokka abata China gye balaga. Lwaki nteki? Ifriz. Ekintu kye tulwanako ffe ng'abasuubuzi tekitunyigiriza na tunyigiriza. Naye kinyigiriza customer agenda okungulako mu chain. System ya Ifriz mu nsi ezimu gyeri tebasaba VAT ku bintu. Ifriz temanya nino watoddeko ssente mu dduuka n'osasulyako omwana school fees. Teriiko kye tuyita expenditure pattern ekisinga tunyiza nti esaati eno ffenna twambadde esaati eno neno. Bano abakulu balinga abaziro zaako omunyo ne bagamba eno ya cotton ewandala ate eno erimu polyester ewandala. Kitegeeza ekintu ky'otunda omutwalo olina kijjako siringi 18,000. East African Community gye twagenda mu twaginyiramu lwa byabusuubuzi. Lwaki fetuwa ebitunda 3.5 ng'ate abalala bonna bawa ebitunda 2.5. Akati wano kiki kye mbagamba ekibi ekiremeseza Ifriz era ne tugamba si nnungi n'akamu. Ekola kye tuyita double taxation oba multiple taxation okugwa omusolo ng'olwedde wagusasula dda. Buli muntu yenna munna Uganda asobola okukola bizinensi ng'esobola otunda 40,000 ajja genda ku Ifriz oba ayagala oba takola ki? Tayagala. Bw'oba oli mugezi yimuka onyigire Ifriz ogatte eddoboozi ku baliwo bwe bagamba nti tuggalewo ffenna tuggalewo. Musajja alwanye ne Ifriz, Ifriz biki biki? Musajja aho nalebo ate nga musobozi. Mwanjule. Nze mukwano gwange ebbanga ddene ng'era nga neeta mmanyi naye nga musanga ne mugamba mpaayo ebiri. Nenjivuba naye y'omu ndowooza ku basuubuzi abasinze okuvaayo nga balwalirira abasuubuzi nga bali ku kituufu so si bali abaali baagala ssente. Ogenda kujja ewengo? Yali waliwo zirudda luli. Aliyo naye mpulira ebintu ebyo byanta. Oyina okujja mutaase abantu pakati ngammwe mubeera mu paalamenti abasuubuzi ngaabo ng'ensonga zizze nga gye muli osanga muyinza okubaako kye mukolayo. Sekkona nnyo ekigambo kyeyogera nti abantu abalina amagezi n'ebintu ebyamagezi tiboogera era basiriba. Nnina omusuubuzi omu sijja kwogera mannya ge. Abantu abasinga balowooza nti mugezi kyokka ate nga mubbi. Ekyobulanga ngambe sijja kwogera mannya ge. Abantu abasinga balowooza nti bamwogedde. Ngambi nina omusuubuzi omu gwe mmanyi tuyita Kabanda John tebakkiriza nti kati naye mu honorable nabagamba gwe nalinjawo okuba okumuyita mu kati ajje kulalimbagamba abasuubuzi gwe nalimbagamba era namusanga wali ne mugamba honorable mpa ku nnamba yo ng'anjagala sooka ataanye ensonga eyo kubanga ali etulumye omutwe naye honorable nze nkulaba nnyo ku nsonga z'abasuubuzi oyewo omubiri naye weebale nnyo bayo ddala naffe eddoboozi tutalako ddituusa naye tetumanyi tetumanyi ebintu ebimu ali namwe abasuubuzi olumu mulina bimu kyokola ki okwogera kubanga Ifriz eyo tebaatunyonnyolako engeri gye yajja n'engeri gye yajjamu oba okuyingira wano ewaffe e Uganda nga mu butuufu olaba nga mulina okunyigirizibwa naye nga ffe tubadde tubimanyi naye engeri gye tufunye omukisa guno tusanga wano climax tubadde tusaba obuuzo ku bantu ate n'otunyonnyolemu abatulaba mbaaniriza ku live yaffe eno amanya n'eddoboozi ntale Edward chairperson yoteya Uganda ekibiina ekigatta omusuubuzi oyo eyeetandikiddewo okuva ku oyo omusisi wa paani fomanyi tuli ba entrepreneurs nawadde abasinga batandikireyo mu bizimbe
kubanga ebizimbe byo bireeta levels ez'enjawulo. Ky'omuntu ava kapeya kye tuyita oba ekijja oba muwino n'afuna capital we n'amuzimba n'ajja Kameme n'ava Kameme n'afuna akasente akafuna edduuka n'ava ku dduuka n'asobola okubanga anoonya akatikiti akamutwalako e China okusuubula. Levels z'obusuubuzi nnyingi. Naye ku nsonga eno bwe tuba twogera omusuubuzi twogera ku musuubuzi asembayo owa wansi akola owo waggulu. Essaawa eno ekikopo ekyo kyetaaga nnyo ejjiiko naye sukaali ne bwabaawo kitegeeza buli kintu kyetaaga kinnaakyo. So olunaku olwaleero bwe tuba twogera ku nsonga y'obusuubuzi tubumanyi tububaddemu twatandikira mu butale. Nze ekyasinga okungoba mu butale nkigamba nnyo abantu nti nawanantuka ku pick up n'engwa nga ngituddeko olwo emigugu nga tunoonya. Ate obusuubuzi buli muffe bujjidde muffe nga bwetutambuliramu. Tiwe ndaba omuntu ayingira mu busuubuzi nga yayagala ate busuubuliramu banne. Kinyiiza ekintu ekyo. Nga yayagala akozesa abasuubuzi. Nga bizinensi ye. Kubanga ebadde teriiwo naye omuntu omugambanga nnyo nti bw'oli musuubuzi ntye. Oli musuubuzi kikaaki obuwa empooza obwa layisinsi oba obwaba investor kubanga ze layisinsi essatu ze tumanyi mu busuubuzi. Kati oyo bwakigamba omubuuzanga waali. Abasinga abantu bali wano abamu bali mu entertainment busuubuzi era bwagenda abaako empooza gy'asasula ne bamuwa lisiiti nti ago okkiriziddwa okukolera wano oba okussaawo ekikaali. N'oyo naye gyali eyo. Naye nga atebengedde wamu nga bamumanyi nti oyo kategori eno. Ne bw'owulira omuntu ng'agamba obusuubuzi nga ne byayogerako tabitegeera omwekengeranga nnyo. Ate mwata abantu abafuna omukisa ogukola buli kimu be baagala okulobesa ne babalaba. Ate ffe olumu ebintu bye tulaba nga birimu enkola ey'obusungu munansonyi okulandagamu kaŋŋende ku mulamwa. Yes, abantu bangi abatulaba wano babuuza ifriz kyeki. Ifriz abagireeta mu matu g'abantu bagitundanga ekintu ekirungi ennyo nti era sisitimu ez'okuyamba omusuubuzi era ne bagiyisiza mu sisitimu. N'omuntu bw'agamba nti nkuguzizza essimu n'agikuwa n'okwata mu nsawo n'osaza layini nga ze ssente zo ezigula mashini n'otuuka ku layini eyo nga weetaaga okussaako data ne airtime ng'ate sitiiri ojja mu nsawo yo oyo aba akuwadde essimu. Okitegeera kye tuliko. Kakati kino kyakuwuddiisa. Atulaba wano njagala nnyo ategaama twategeere ekigambo ifriz. Nawadde bagiyita kuuma akayambako omusuubuzi oba omukozi wa bizinensi. Era bw'oba oyagala kikakasa kabuuze mwami lule wano. Ffe tukayita akuuma kasokoola munda. Essaawa eno omusajja ono tayina bizinensi ye wabula mupakasi wa gavumenti. Lwaki nkyogedde bwe ntyo? Nti ebintu wano mwami lule byagula ebimu biva bweru wa ggwanga ebirala biva wano mu Uganda. Ne bw'abanga omuntu asuubula ebweru w'eggwanga asasula ekintu kye tuyita VAT kye tuyita value added tax oba ekintu ekigattako omutindo value oba omuwendo kye tuyita value omuwendo ogugattako omutindo ye VAT. Abantu abaliwo mu 96 VAT eyo we yajjira. Baagezaako muteeka ku magaali obugaali baabutandika obuwa ennamba bwe muba temwerabidde nga mujjukira. Baine namba sifule mu namba district zaatandika kiteekawo nga zikuŋŋaanya VAT ne zikola bunnamba kuleeti obw'eggaali. Abaaliko e Masaka bo basobola okijjukira. Tajjirako mu mulembe gwa mwami Ssempijja ne Kasozi mu 96 baleeta obunnamba puleeti obw'eggaali ng'ennamba eyo bagitunda oba nnusu lusanvu nga ye VAT eggaali gw'erina okukola ki okusasula tekyakolayo wadde myezi egi ebiri
Kakati abantu bajja ba modifyinga system eyokwagala okubira mu center ku kintu kye wasasulira edda. Kakati lwaki tugamba ifreeze system just singa system yandibadde ya bwerere nga talina kye kujjako ng'ogamba kangule system eno nga bw'ogamba nti mbadde ninawo edduuka nga ngatisangalo na mutwe ne kangule calculator ngiteekewe yangu y'emirimu ye ifreeze bwe yandibadde nti omuntu kagireete emubalire mangu emulage ekyokkola ifreeze si kyekola. Ifreeze ye mashini ekozesebwa mu kubba omunnayuganda ng'atanyigiriza omuntu asembayo wansi eri ku kyalo kubanga bagamba nti enekuŋŋaanya omusolo ku muntu oyo asembayo agule ekintu ekyo essaawa eno kyayo ono yandibadde wa nnusu 13 ewalule kyayo omukalo naye olwa ifreeze amutunda 5 lwaki ayina okujjako buli kakopo akafuluma mu sisitimu kalina oyitiramu najjako sente ebitundu 18 kitegeeza ekintu ky'otunda omutwalo olina kijjako siringi 18 lwa gavumenti ate waliwo kirabira bagamba nti eno ifreeze eba ekuyamba simanyi okubalirira bizinesi yo kati awo wennyini wetuli hey. Omuntu atakuwa capital lwaki akubalirira business kyama ate business iyo kubanga kati ifreeze eno njogera ne bw'oba oli eyo nga gw'obadde okuba ensaasi ng'oli musawo muganda ojja gigendako ekyo kituufu bane waaluna nawe yabagambe ojja gigendako ologereko ku ifreeze ng'eno ologera mu kinnansi naye ng'okozesa mashini ate okusajjako abantu ekigali soko kiteekeko wali omusuubuzi temunyiga nnyo nga ono mu atino kamba nyumize mwaliba muli wano nga temumanyi fe ekintu kyetulwanako fe ng'abasuubuzi tekitunyigiriza na tunyigiriza naye kinyigiriza kasitoma agenda okungulako mu chaini kubanga kijja kitya kankitemeetemebwe nti ifreeze bwe ndeeta konteyina nga njijja e chaina erimu emitendera nga 6 nsooka n'ensasula imported duty jetwagamba president asaleko okubanga mu East Africa omusolo oguggibwa ku bintu ebiyingidde mu ggwanga tuguyita imported duty batusala ebitundu 3/5 ku buli 10 buli ki konteyina oyina ogisasulira ku buli 10 okuyingiza ebintu nti mbijja Mombasa mbireeta wano okutuuka e Uganda mu konteyina sasula ebitundu 3/5 naye ate ekitwewuunyisa ku buli ky'olina mu konteyina bwe ziba 10 million olina oziteerako 3 million mwezi 5 nakati ne batakoma ku ekyo tugamba East African Community gye twagenda mu twaginyinamu lwa byabusuubuzi lwaki fe tuwa ebitundu 3/5 ng'ate abalala bonna bawa ebitundu 2/5 amawanga amalala ng'ate era ne kolite gye musuubula y'emu byebimu ate bali bayina enkizo emu nti bo bayina emyalo kati fate tuongera transport costs ku bintu byaffe ate ne import duty yennyini nayo ne bagituongezaamu ebitundu 10 kireese buzibu ky'ekintu ekyo kye mulabanga ekyangu tekintu kye twatuunanga 1,12 kituleetero kyongera mu 8 transport cost n'ebitundu 10 bye batwongeddeko kati bwetubyongerako ekino ne kibadde kye nanditunze ogumu 2 ne nkitunda 2,000 ng'ate Nairobi bo bakitunda gumu nga 5 kubanga bo balina ku support kati ate be bantu be bamu be tukompitinga nabo kuba mu market kati ate bakasitoma beebo be twaguzanga abava Sudan, Ekongo, Rwanda, Burundi, Tanzania ne bannakenya bennyini nga bajja wano ne bagula kubanga ffe tukolera nnyo mu mbeera egamba kantunde mangu mazeewo leete ebirala kati Uganda yali yafuuka Dubai ya East Africa kitegeeza olebo kati nnyo kitegeeza ekiriwo essaawa ya leero omuntu wadde mbogamaka ngene nsuubula e Kenya okusinga okujja mu Uganda kirungi nnyo ekyo kyennyini okitegedde nti ffe twafuuka junction
abarundi abakongo bonna bonna aba Sudan bonna twabafiirwa kati gonoba ngosigaza muntu wa wansono wo mukyalo awunalima chokate wajjango gera kumunyigiriza atengo jeke echo banna Uganda beerobozza nnyo be bantagamba nti nze akugamba nti nze ngule esati enkadde nnungi okusinga empya naye ng'ekimugobye kintu gavumenti ya Kenya eina yateekawo osubula esati emitwalo esatu ng'oteekerawo gitundu esatu kitundu mbu ekyenjawulo kibalina bonga bombu wano osobola okugamba nti muzisati emitwalo etaano n'oganyiresa onalebonga nagimuze emitwalo mukaaga kubanga gavumenti ekiyingiramu kiyakireka nga ekola okola by'oyagala kati waliwo ekigambo Pulezidenti Museveni kye yakozesa kyasinga okwonoona bizinensi za wano mbuseera kyolina naawe bakuseere kyotalina kyenkanankana n'emalaaya okugamba gwe omusajja tanto neeyambisa nsasula akati olaba bw'ogula malaaya n'ozimuwa ate nga gw'ovuga booda booda olaba bw'afuluma mu loogi ngadde ewuwe naawe n'omugamba nti owaayi wansedde kyolina akati booda eyange nkutwalira mu esatu olaba wamuguze mutwalo ate wano gwe omusaba esatu fairness ejja olaba bwakugamba kale ntwala bwatuuka mu kisenyi nakkuba akatinaye bino byonna nga bitambula mu ggwanga lyaffe nga bw'oliraba ifrizi abasobozi banyigirizibwa mugenda ne mulanga okuggalawo amaduuka abamu ne batagalawala ono atulaba tajja kumanya kubanga nkuleetedde mbadde naakakutemerako ebitundu bintu bye tuzze tudimandinga mbadde kubitundu asatu mu bitaano kyebikoozinze byonoonya eki byonoonya akatale nti tufiiriddwa nnyo okuva ku muntu atandikirwako munnakibuga asookerwako mumanyi ye bulooka bulooka biri wagundi gwatunze bw'otunda gwagenda ogula ekizimbe jyangu tugende nkutwala ogule kino emmotoka eno ngivuzeemu kyengivuzeemu kangituna enguleyo endala awo wonna bulooka naye mu kyeini ye aba akola gavumenti transaction ziba zitambula obulamu bwa buli muntu buba bumuvinga on essaawa eno byonna byesibye lwaki nteki gavumenti butasikaamu policies zinyigiriza abantu nazitegeera ate ne zisiba kyetugamba nti ssebusiru bwa njoka butanyirizo kakati gavumenti bwebanga ddala be bantu ku lw'abantu bw'obanga ddala twayingira mu East African Community lwaki tokkiriza ne tubeera ffenna ku bitundu 25 ne tubalansinga eryato olalebonyasinyalaokubuuzaayo ababaka ba paliamenti wano betulonda oba abakulembeze kanje kubaka ba paliamenti abakulembeze betulonda bakoze ekimala okuyamba omusuubuzi nga gwali mu sisitimu y'abasuubuzi ate guli mukulembeze actually nawe kikutwaliramu nga gwe omukulembeze mukoze ekimala okulaba nga gavumenti mugiraga ekibanyigiriza ensonga eyo gibuuziza bulungi era nina okwekoonayo omanyi bwe tuba twogera ku nsonga zino abamu bagamba bw'obeera eyo mu bannabyabufuzi temuddira byabufuzi ne mbigatta mu by'obusuubuzi ne beerabirani ne bwe twagenda ku ssomero twasomanga ebintu bisatu ebintu biri social political and economical kati lwaki obyawula bwe kituuka ku sayidi yo paalamenti yesinza okwonoona eggwanga lino Museveni tusobola okunyiiga naye naye bamuwa biwedde asayininge ku kasita babala ekintu kyabo ye ne bakitwala wali kakati mu nsonga eno eya ifrees n'ebitundu asatu mu ebitaano nga bwe mbadde mbikunyonnyola ensonga bwe yayongezesa ye agamba mbu baagiteekawo ku protectinga bannayuganda abatandise okukolawo ebintu neffe tutambula n'ogenda e china echina n'osiŋŋananga china ogiraba y'amaanyi nnyo naye ekyasuubula e Bangladesh esuubula e Vietnam esuubula e India ne bagattaokkolaekola ebintu n'amerika yonnyini bagisuubulamu nayo nekola ki naye nga yesinga okukola ki ebintu awo nno Pulezidenti Museveni waliwo mmesi n'aba mu buzaabuza byatategeera nnyo ebyobusuubuzi bino bo ne beegeziwaza kumbe baprotectinga abachina omuchina mwegwe mulaba wano nga mweru naye nga waliyo omuchina omuddugavu ali emabega bano be tulina batembeeyi si ba investor ekyo nakyogera mu maaso ge ne nkimugamba nti bakulimba kakati daba system wejja omuyaya atuula eri n'abalandi mu butuufu singa ndeeta software yono ne muliramu gavumenti bwepiikinga nti egenda kufunamu
nja mutundu obuumbi n'obuumbi. Kati yaleeta software wa IFRIS ne system. System ya IFRIS mu nsi ezimu gyeri tebasaba VAT ku bintu. Bakuyetingawo kye tuyita free zones. Ne bagamba nti aha Arua ya musana mungi nti naye tujikulaakulanyiza tutya. Tutwaleyo free zone. Abantu bonna abaleeta container tetubajjaako musolo. Bazitwale mu Arua. Kakati gwafuluma mu Arua ne bakuyetingawo boda. Ne bagamba nti omaze okusuubula nti ye kakati gwe waayo akaki akasolo akatonotono. Ne bakozesa ku IFRIS eyo ne basalako. Kitegeeza omuntu ono tanyigirizibwa kubanga naye ebintu abiguze rayisi ne bwagattako 18% gwe gubanga omusolo ogusoose gwasasudde kati ye najja n'akuyetinga price ye. Akati wano kiki kye mbagamba ekibi ekiremeseza IFRIS era ne tugamba si nnungi n'akamu. Ekola kye tuyita double taxation oba multiple taxation okugwa omusolo ng'olwedde wagusasula dda. Awo. Container wagisasule nakawa. Oze. Atono jya ne mudduuka buli item oyagala ogiggyeko eki. Kino kino nkigamba abantu. Business za Uganda zigenda kufa ebitundu 78 ate n'aba n'asigalamu bebo bokka abatakyalina gye balaga. Lwaki nteki? IFRIS. Lwaki mbi? Nakusomedde ekyasoose 3-5 mbimazi. Katugenze ku item tu ku listi ya URA ng'esolooza einako VAT. URA yesoroza ebitundu 3-5. Kitegeeza twasuubuza miliyoni, container erimu miliyoni 10. Ejeko miliyoni 3-5 ezitutte. Wasigadde mmeka? Nkaga mutaano. Ngejja. Ngegamba sasula VAT ku container eyo ku bintu byonna ebiri mu toto namba. Buli kintu ne bakibala mulimu nikazi, mulimu speya, mulimu switsi, mulimu engoye n'ebirala byonna. Nayo lejjako. Ne babayala piece ku piece. Buli emu nevaako nekola calculation ne bakwata nti tulina number of pieces mu item based zisasula 18%. Ne bajjako ebitundu 18 ku buli item oba buli kubali kanta akali mu container eyo. Anamusamu. Kati balanti bajjeko emiliyoni zaabwe 18. Zigasekwasa 3-5. Kakati bwe bakimala nga sibe balinawo infrastructure levy ya 1.2 is it around. Tuyinako exercise duty. Tuyinako ebintu bingi. Kakati bwe biba ate byangoye ne bazizzaayo ne bazipima ng'ennyama. Engoye ne bazipima mu kiro. Nawo ne bakujjako. Nawo ne bagamba nti jajiwera buli kiro naddala baleeta zi matiriyo. Awo nno we wasinga okunyiiza nti pulezidenti agamba abantu baleete ebintu ebitali finished. Unfinished goods nga raw materials ezitunga engoye gomesi. Bagenda ziteekako ku kyalaani kye bayita ogattako omutindo alutunga aluseeko dizayini alwagazisa abalukola ki abalulaba era balugule nga luwedde. Kimulekeraawo bigule eri mu bireete nga tebiwedde. Ata abo ne bazipima mu kiro we tubadde. Ne babapima mu kiro. Kaka buli kiro ya sente ya dola 3 n'obutundu 5. Kiro 10. Dola 3. Dola 3 n'obutundu 5. Akikwata bukwasi $3.5 times 100. Katugezeza nti gukubiseemu container ebamu kilo 12,800 round. Mitwalo 28. Tani zinga 2 n'ezigwamu. Sente mpitirivu. Kakati tonagenda ku nnyini kizimbe. Duka lyopanga. Eyo nno. Osembudde mangu ate gwira n'ebyobuuka ebirala. Tubaze listi eriko ebitundu 6. Ozo bitematema nga buli kimu. Konteyina n'eggwera mu bukadde 5-6 nga totaddeeko bino wammanga. Tekuliiko kye tuyita flight. Kubanga kago ekutikkira konteyina egiguza. N'ogisasula. Konteyina eyo yennyini gy'olaba. Ng'olina ogisasulira kye tuyita pivocolator. Konde ine yo yennyini nyini eriko ba offloader. Einako sente za ocean. Pivocolator lwe lupapula lwe bagamba nti ya mutindo.
na yoji sasura. Netujia, nga erebio na tuinako Mombasa tu Uganda. Tuinako China tu Mombasa. Tuinako Mombasa tu Uganda. Mpaka wano. Ezo sente ezo na milioni kuminanya. Zezija konte ino kuve Mombasa mpaka wano. Mpaka Uganda kumusoro. Kakato inaka abati kula. Yeah. Kakati ebyo nga bivuddewo wodira wane waka. Waino kusasula eduka milioni 3 n'ekitundu buli mwezi konte ine tambula wakati wenna kwana kwana mutano. Noja wano neti wakane bagamba zidire inze. Awono nga tonna bitunula mu. Asimula nnyo ngojayo ne mukuteka lute zibula. Ekisingo tunyiza nti esati eno fena tuambadde esati eno neno. Bano abakulu balinga abaziro zaako omunyo ne bagamba ino ya kotoni ewandala ate ne elimu polista ewandala. Fetugamba mutuwe item emu mutugambe nti vali yeyineemu nti esati ndisasulira siringi 12,500. Ndumanye kati bagamba eno bwe bakebera nga elimu polista 75% ejja kuwa 13,000. Eno bwe bakebera nga elimu kotoni ejja kuwa 5,500. Kakati description gy'okola gwe n'onyonnyola abantu bano gwe yabisuubudde ate bo beeterawo eyaabo abatali basuubuzi nti aa oyo yakoze under declaration ku container kye tuyita mbu yasasudde omusolo ogw'owansi esaati eyo yandisasudde 15,000 kubanga mbu ya bbeeyi kale ntuzeemu twagalayo bwezi era tukukubye penalty yo nno tebagamba twagalayo zino wabula bakuteerako penalty ne bagamba penalty yo ekute ojja kuwa dola 8 gatibe babibala ate ekyo tekikomyawo tuku okugenda mu ebyo tuku seasonze basoka ne bakusaka empingo wali siza ne penalty byawukana omanyo omuntu okubanga oli mukomera ate ne bagamba mwongere bamutere dala mukaguli ekomera mukomera ebyo byonna bizibiri ku musubuzi akati byenkubalidde andaba ayinza obutabiyingiza mu mutwe gwe naye kankone wano wategeera nganzize yo kuvati mazo musasula ku container munyi taddeke milioni ana munana kubanga vati abuzeko bubuzi kagambo kana aka ifriz naye musasude kubanga nayo banzije ke 18% kati bakomawo muduka bagama nayo tukuwadde ka mashini che wasasulire nakawa webale watuwa kakati tusimye ne wano bulichotunda era tujjake ebitundu 18 era ne batuudisa sibi byo kwate ebitundu 18 urugoye rubaddo subuze mitwalo ebiri uteke ko siringi 18 nono yennyini abitunda jagamba sina balance wa bibiri agateko 10 meka 12 rufuke rwe biri biri bwe rufuka rwe biri biri yazo kusubule dazini 10 bwasange beye chuse atwale dazini nya kubanga sente zesaze ziri nye katitegeza ino sala ku bintu byatwala. Tuina mu busubuzi olimiro tukozesa lwe tuyite nkolosi. Ekintu buli lwe kiddira eyingira mu dduuka ne kidiba. Nga tekibuddeewo efuuka enkolosi. Engoye zisika enfuufu, zikola ki dead stock. Engoye zirimu fashion buli lukya zikyuka. Tosobola kwesibira mu bizinensi ya ngoye era bw'oba ng'oli mugumu nnyo ng'oyagala okuguma. Tewuwe tegwagwayo nkolosi. Banoonya olugoye olwakyenda mu mukaaga nga gw'okyaluyina. Naye nga weerimba tezikyalimu ssente. Akatugamba kintu ffe tukolera ku mbeera ya budde essaawa eno bwe mba nasuubula jacket okugenda oyingira ogw'omukaaga mu musana nga gye nnali ntunda mu nkuba 40,000 bwe butuuka mu musana ngitunda gumu kitundu kubanga yafuka dda dead stock akati mu ifriz tebasalako kubanga buli kyoleeta kiyingira mu system direct. Ati bw'oteeka mu system ndi nagiyingiza nga ngituuna 40,000. Kubanga system buli kyotuuna ngejjako ebitundu 18. Egenda kugamba gwe wagitunze gumu kitundu ng'ogitunda otya. Olaba system bw'efuuka komanda mu bizinensi yo. Bw'oba waleeta engoye, bw'oba wasuubula n'efuuka mugiyita nkolosi. Kati kati bw'efuuka enkolosi. Bw'oba oyagala kuggyamu ssente zo wakiriza ofunyemu ekiritimu. Yes. Ogenda oleeta ebirala. Kati mu ifriz, bo ky'otunda newankubadde kyatuukira esatu. Bw'oyagadde otunde ebiri kitundu. Oggyemu ssente zo wakiriza ofunyemu ekiritimu. Oteekera kitundu ebiri 18. Ekitundu ekyo ate bw'oyagala kira 18% kuba
boba twala chofulumiza chofulumiza era mu ifrizi tebala muza lwaki twogera ku ifrizi eno example nyangu mujirabire mu supermarket ifrizi mu supermarket akakapapula ke bakusaliza ne bakuwa mu supermarket oyinzo gena no nola muza kati obulamu ate bwe tutambulira mu downtown obambi tundu bya fe mu business bya kulamuzigana ya osobola no gamba a ori sukari wa chinyala sugar wax nti omutuna nya bitano nti ah ngenda kuwe nkumi sate message za mulumako ori na watu na gache tu vuma teno losi mutuware ifrizi tebimanyi ifrizi temanya nino watodde ko sente muduka no nosasulia ko mwana school fees teri ko che tuita expenditure pattern yote ragalisti tate na jekezo omukozi ogumu ekitundu zemuwulu naku tate nakoze ko kino nedda temanyi na oze temanyi wa oze temanyi nti no babi tutene babiza bina bademba wadde ifrees tulinye nkola feje tukwate ebintu noti kulo omuntu wemba na gamba mpereza aye migugu ebiri nobikwata nobisa ku basi akati wayuara abikwatira wali na gamba leta ifrees receipt erabo bato jina bakole kintu kimu honorable lwaki abasubuzi nga mu kitwale nti mwali mwaga abakwata nga wensonga mugaane mutesa okwekalakasa okw'emirembe nti mukalama duka mubabere wo newesanga ati watch this example newesanga ati kunabuka bo bakuddewo ewaki seka waggale n'ogenda kunabugabo n'osanga ng'ejjinja waggule n'ogenda ejjinja nga waggale n'osanga embala nga waggule tewaliwo nkola nagimusobola kukolagana wakati wammwe n'abakulembeze b'ebitundu bulijjo nez'enjawulo naye mbagalamusa ekintu kimu ekibuuzo ky'obuuziza kirungi naye kisookera ddala abatulaba ffe be mulaba wano obusuubuzi tubulwanirira tuva mu nsawo zaffe tetulina muntu atuvujjirira bona ayagala akuvujjirira ate ayagala akuziba omumwa temwinawo bibiina bino tumanyisaka abasuubuzi abasuubuzi balina ekirwadde kimu kyagezaako okulaga nti yalwanirira obusuubuzi ng'alwanirira yeesuubulira waliwo abasuubuzi abalala nga waliwo ababavujjirira kitegeeza nga bo tebayinza kugendera ku byabasuubuzi tebasubscribinga mu bibiina kussaamu ssente direct nga bw'ogamba nannyini mufu yakwata ewawunya tebakwata mu nsawo ne bagamba nti atulina kozi katuggyemu ssente z'amawulire tweggyemu ssente ez'okusaasaanya enjiriye netambule munnamawulire bwakutunuulira bw'ati era olumala intervyu yagamba munnaye kyeyamaana ensonga eya tayimu n'ebirala data era okwata mu nsawo yo alina osiŋŋana nti ffe abalwanira obusuubuzi abamu twavuwala ate nga tulwanira bannaffe basigaze ssente ekyo nno kizibu kinene nnyo ky'ova olaba abantu abasinga abazze mu bintu bino bazze babala ddiiru ye n'agamba engeri bano ekizibu gye bakirina nina waasabiriza eri netusolooza zetusolooza nannyuka ng'alina emiliyoni ssatu yasoloozezaamu ttaano baakubye ku mutwe n'abakubako kati ate nze kyesitasobola bwe banga buno obulumi butubulina ffenna bwali awandaba n'omulala ali eri atulaba yenna kimukwatako nti bwe tulaba nga ffe tukubuusizza ne tukulaga obuzibu obuliwo kikakatako gamba neibawo nti togulawo ekizibu kino ekize ffenna kitukwatako tusooke tulinde bano abatubuulidde nti owaayi twalumbiddwa omulabe bajja tugamba tugulewo ne bannaffe abamu bwe batuuka mu mbeera eyo nga bagamba era be tubadde tulwanira tebalina kye batuwa kiyamanyi ekibuzo ekisembayo nga tumalirize twabadde tulinda emabegakaayo nga mugenda sisinkana pulezidenti kyo kyabaddewo nga tetwabalanga mumusinkana kirungi nnyo era abandaba njagala oba okilarifayinga ku nsonga eno ku nsonga gye tuliko eya ifrees nga bwe tujogera nawadde nakabuusa era ngenda kiddamu kyemba nzigazaawo nze ow'edduuka bwe nnaagattako nusu 18 ku item gye ntunda ow'e Masaka najja nangulako naye bwazisiŋŋana nagaseeko ebbiri naye ayina okundekera ebbiri zange ate naye ajja azisolooze ku ggwe kaakati akafiiramu yaani ye final consumer agule oyo ekintu ekyo kati bwakiva eno waggulu nga kijja kyekulunga 18 buli omu agenda agattako ezize ne transport nga kiyingira emitwalo egi etaano ojja kutunda emmwanyi fayini ng'olaba zirina akatale
Neo unzike ensawo ye ye mwanyi namba ngo jamba demu mpari ye mune andawo ye. Era chiyemani yongi lutanga ze kunsonge. Senga nsubule uwone bangati yako lukumuru nana. Nange we nsubule uwone ntuwale masaka. Nange mkutunda nino katako lukumuru nana. Chiri komparu sare. Chiri komparu sare. Ebala buli duka. Buli kwechotunda transaction jokola. Azova. Chinja lukumuze chila hawa. Enobaji itaka nyunyu nsi. Kiyo kuzo wakura. Tukena kumaliza. Abantu abasinga tulabye ebibiina ng'ebya ba promoter ebya abayimbi ba comedian sekita ngo jekeza abasubuzi kamale sinachulira ne sekita sikade ezekati ya mu bibiina ruza bya ebya ebisanyusa abantu olimi Uganda bidukide nnyo omukulu Jerusalem Salim wali mugenze yoko nze nomanye njogera amazima onaku lumuwe batandika omusolo gwa kilo guno ba minister twabe kubako bonna ne balema nakwate kubo nengende wa Jerusalem Salim ne mutwalira ensonge eno naita minister wa Kampala ne minister wa trade a gundi yaliko ono mchala minister Kabanda na Chofa ye yajja Chofa tokabye narwana ku lutalo era Jerusalem na alulinyako na agamba kino che mutandise nze ndaba kyembala mmutwe sikiraba siraba bwe yapimire engoye egendo okwate ku nsonga za Kampala ne minister wa trade no wa finance n'abakubira ne tuvayo nga akiyeemu amazzi ne ntambula ne tukomawo naye wano waliwo obuzibu bannaffe abamu bennyini be mwogeddeko ate era baaliyo nga bali mu kulwanira ssente z'abapromota naye ngwawo tebannakiraba mu impact bo tebakikola ki obusuubuzi bugazi naye ate mulimu omuntu eyessa mu kintu nga siki akati kanjogere ku nsonga gye mubuuzize ya State House era ensonga eyatugazaawo ku mulundi guno yava ku busungu n'embeera pulezidenti gy'azze ateekawo yali atusisinkana nga abiri yatwegambira ndabika nemeramu nnyo bannange bafuuse ekizibu bwe baali baddayo tebatutegeeza era ng'abayoteya tetwasobola kuddayo tugenda owulira message evaayo ng'ennaku z'omwezi 18 omukulu tugenda mulaba nga abiri nga bagamba omukulu tajasobola kulabika nga abiri tuteesezza naye ekigambo ekyo kyali kinene tuteesezza naye naye omuntu bw'oba oteeseza naye wabaawo ensonga okutuuka ku ky'okusalawo muyina bye muba mukkaanyizaako bye bakkaanyaako tebaabyogera ekisembayo kankamaleyo kubanga nyinza okukalekayo tebaabyogera ne bagamba nti pulezidenti agambye ajja tusisinkana nga 3 ekololo tuba tuli wakati awo embeera etandise tubabuuza tugenda owulira bafunye meeting Mr. Kabanda agiyise minisita wa Kampala tugenda owulira nga bagamba pulezidenti mwamusaba ssente kulopozo za mwazirinze kulopozo ziri ku kintu ku bwato obwato mbuze sako kumbe basaba omutitimbe gwe ssente babadda ku nsonga ya ifulizi n'ebirala akati tujja bakakanya bwe busuubuzi buli okusuubulira mu bizibu by'abanno n'obasuubuliramu tugamba abakulu bano byonna najja mbisomola nga ngenda mbitegeera mpola bagamba abo balina ebintu bye beeyama tebajja kulekawo ifulizi etambule ekole bo babawe ssente era babawe sakos naye ngamba bannaayo abasuubuzi abantu abo be mwatuma okubika bwe baatuukayo ate tebaayagala kudda kuziika mufu bo baasigalayo gye baabika kati gwe baagenda okubikira gyaziike ate bwaba banga alaba bano balemedde mu ddiiro tebavaamu anajja aziike kiyama kati kankubuza ekibuzo kimu ekisembayo tokirabamu obuzibu mu gwanga wa Uganda oba wakati w'obusuubuzi nga tewali system eteredde naye nga buli kintu kiina reporting ba pulezidenti so nga tekyalibadde kiina system eteredde ekola ku kintu ekyo lwaki pulezidenti afuuka ansa ya buli kintu pulezidenti yeereetedde ekizibu ekinene mu gwanga wawe ekigenze omukadde y'amangu ennyo n'okuba nti ajja kufuna ebirwadde eby'enjawulo pulezidenti alina ministries ez'enjawulo ensonga zaffe jjukira munansonyiwa okuleeta ebintu bino omanye omuntu bw'akola ekirungi okisimba twali tulina omukyala Amelia Kyambadde nga minisita w'ebyobusuubuzi tewabanga nsonga weemawokota yali talina nsonga emulemerera kumaliriza mu byobusuubuzi nga minisita yali awuliriza n'asolovinga ebizibu okuggyako ensonga eyatwala abasuubuzi mu State House twagigendako nga tuli ku nsonga y'okugulawo ebizimbe nga pulezidenti agaanye y'ensonga eyatutwalayo ke yali eganye nga ye tasobola gisalawo ne tugenda ne tumunnyonnyola
kwe kudamu kugulawo nga tufiriddwe mali yonna n'ebirala byonna yali abimalanga minisita w'ebyobuso eyo yonna weakness president yadidde amaanyi gonna aga ministries ate n'ageerekera gadde ewuwe ekyo nno nsobi nnene ti that's why ogenda kulaba abantu nga basitusa olunaku lumu ne beekalakaasa nga banyiivu nnyo olw'ensonga tebalina we batwala ansa ne bagiddamu twasembayo wano mu kugenda wano state house okutuuka okusaba president nga minisita wa finance atuma URA nga tutudde naye yayogerango omwana muto nakakati kaseija yenyini kakati nze nkole ki nange binnomye minisita wa finance netumugamba engeri gy'ogambye nti bikulemye taata katugende wakamala byonna we tusuubira naye neekati naye yennyini bikyamulemye onalebo ntale ngoa osibula njagala obwe abantu basobole bannyabo Alternative change. Musoke mwejjemu ekigambo kino abatulaba bonna mbu ebyo bikwata kwabo nasiwa mukange aleza obuzibu mugenda kuwulira omuliro ogubookya ab'emmotoka we twogerera wano abatunda bano bamunnamasaka abali wano baali babawoza nti tutunda nkadde ebyempya tebitukwatako essaawa eno nazo baazitaddeko ebitunda 3-5 ate bonna babaagalako ifris buli muntu yenna munna Uganda asobola okukola bizinensi ng'esobola otunda 40,000 ajja genda ku ifriz oba ayagala oba takola ki bw'oba oli mugezi yimuka onyigire ifriz ogatte eddoboozi ku baliwo bwe bagamba nti tuggalewo ffenna tuggalewo bwe tugamba nti kaakati tuyimirire ku kkubo ffenna tulage obutali bumativu tuyimirire ku kkubo bwe tugamba nti tugenda ku paalamenti kutwalayo petition teeka amaanyi mu bwaka wo wa paalamenti gwe walonda omubuuze bino ebiteekateeka ebinyigiriza mwabiyisa mutya si lutalo lwange si nze nzekka si muntu waali wano gw'olaba ku layivu nti gwe kikwatako yekka gwali eyo n'omwana wo n'aliddako kijja mmulondoola nga bwe mwalaba bwe twagira mu mbeera eyaliwo musajja bwe yayuzayuzaamu omusolo gw'omutwe ne guvaawo abantu ne basigaza amagulu abantu bangi balema baalemala lwa musolo gwa mutwe nga badduka emisinde kiza besije bwe yanyeenyaamu ensonga neekola ki nammwe munyeenyeemu bannanga nammwe munyeenyeemu kino si kya nnaasi wa mukange tweyanziza bekyamaani tweyanziige tumukutte offside naye ebisingawo ketunekyasayogerako gye tuli tujja kuba tumukwata nga twogerekubanga naffe twogera ebintu bino nenga twetaaga okuba nga tulina omumanyi kyokyogera ddala ne twasinkana olalebo samimalembo wa kampala lawyer negezao okunyonyola ebintu bino nemuganda kulaba ku bbs bwoyogera ensonga z'abasuubuzi naye watya nga ofunyeyo omusuubuzi obona ojjanga nayo ku kkalo nangamba ajja kukikola wekuumire ku midiya